Abalimi mu disitulikiti y'e Mubende beba mukuba na Uganda abawulira omulanga gw'okuddamu okulima emmwanyi ogusinze okuwomwamu omutwe Katikkiro Charles Peter Mayiga. Bw'oyitaayita mu disitulikiti y'e Mubende wamma otandika okukkiriza nti ddala emmwanyi terimba nga waliwo n'abaatandikidde ddala ffaamu obwaguuga basobole okulima emmwanyi zino mu bungi. Kyokka bano bagamba nti gye bakomye okwongera amaanyi mu kulima emmwanyi ate n'abakulu mu gavumenti gye bakomye okubamalamu amaanyi olw'omutindo gw'endokwa ezibaweebwa ogw'ekibogwe. Bano era bagamba nti n'eddagala ly'ebyeyambisibwa okufuuyira emmwanyi okutta akawuka akazikaza nalyo lya buseere kyokka nga lingi balituusa babaguzizza bicupuli. Osoggulayo nga ddungi ne litta naye okukakana nga teg'oddayo okugula eddala osanga bifu. Oba weewoze n'ofuna eddagala ng'eri oba n'amakungula ne gagaana okubeera amalungi, kitegeeza ekityo kye wasingayo kituuse banko kitwala era ne weesanga ng'omulimi asigadde akoze eki tayambiddwa. Abalimi era baagala n'ekyuma ekisunsula emmwanyi. Wabula kino akulira ebyokulima mu disitulikiti eno Fred Kisaaki bano abasabye bye basooke babiveeko bafube kulima mmwanyi nnyingi eggwanga lye zeetaaga okutunda katale k'ensi yonna. Yalibadde tuyama neteekamu ekyuma kubanga tufuna akakuta ako nako tukaagala okate okakola ng'ekigimusa kate kamunimira endala naye kati batwala ekikuta ebintu byonna babitwala omulundi gumu n'ekikuta tebakikuwa bali bagula nga bwe baagadde. Ba Ibero bajja kuleeta ebyuma bino mu balimi batandika okukuba naye kaakati ojja kuwa abalimi ekyuma naye nga bambi emmwanyi ze bayina ziggwerawo mu myezi emeka ebiri kimala emyezi kkumi nga kitudde. Yakulira okulondoola omutindo gw'emmwanyi mu bugwanjubwa bwa Uganda Matthew Katashi abalimi abasabye okugenda bongera okutendekebwa ku mulimu guno olubamanye ndokwa n'eddagala ebituufu bye basaanye okweyambisa. Tufube nnyo okubasensitizing okubasomesa engeri gye balina okukwatamu emmwanyi kye tutandikiddeko era tetwagala omukono gw'ekyuma ogw'amateeka gubakwate naye ate oyo anaasomesebwa ate n'asigala nga ali alemereddeyo mu nkolaera ey'okwonera omutindo tewajja kubeerawo ngeri ndala. Naye nga nandirowooza nti gavumenti yantaddewo buli kakiiko akalabirira emmwanyi ku byalo nga buli muntu n'abalina okutuukayo oba nga badde musuubuzi bamulabe eddala ddala emmwanyi ze yaziguze nga zengedde. Omwaka gwa 2022 we gwatuukira Uganda yali efulumya ensawo z'emmwanyi ezisukka 97 nga zino zaalinnya ebitundu kumpi 60% bw'ogeraageranya ne bwe gwali. Kyokka mu kiseera kino Uganda yeetaaga okuba ng'efulumya ensawo obukadde 200 omwaka katale k'ensi yonna ekintu abalimi kye bagamba nti kunaaba kutema ku lw'ennamuganga ng'abakulu omutindo gw'emmwanyi gugwa beefudde kyesirikidde.